lera wa Kristo mbitundu bina kawuka. Bakede kukerezi ya sentimati ya mlumbo kweta wa mkusaba. Okubadoko kwaniliza wana mkuru agendo kutuale chigo chino. Father Claudio Sava Segonja. Father Segonja ya kulembedi mkusaba kuno. Nga kweta biduwa kuna haba kwa zikuredi ya Sava Saji ya CBS. Haba kulembedua mwakulie chitongoli cha maulile ku CBS o mkungu Godfrey Malebu Surwa. Uwamune Patrick Omujuka. Abadde akulembeddemu okusaba kuno. Father Segonja asabye abakulembeza abakalondebwa ku mitendera egy'enjawulo okweereza obulungi abantu ababalonda mu kalulu akaakaggwa basobole okulaba nga batumbula embeera z'abantu abali obubi. Bannyinaffe baganda ffe bangi abawangangukidde mawanga amalala okugenda okuba ekyeyo nga tebeesiimidde ne bagamba nti okuwayo okufa obwavu nfa obumbula ne bagenda mawanga. Mwoyo tumwetaaga mu nsi yonna naddala ati bannayuganda. Ni president ya jogira kunti ngoyo kuulira banna Uganda tibagira ne baitulugu nyizibwe iyo tutekewe emirimo mingi tuve mu kuogera twatibudde kubere wakola tusabira banna bageze mparamiti ne mitendejo ne mugwanga okuogera kukome kashitoma kama tuwade ne chigeze chyo kusiba ku mimwa e mask season tituogere bitono tukole okusinga okuogera kijja kutuwa amakulu abantu baffe obulamu bukyuke obulamu bube bulungi kuwo mu kamensi yagituwa byonna bisoboka. Ona basabye obutelemeza mbukulembeze n'abantu okutuuka okukuwa obuweereza bwabwe. Ono mu Uganda tubadde mu kulonda ababaka bangi bakalayira naye eyawangula gwe yawangula tayagala kumulaba mu liiso alina ekitengero ate eggwanga likyalirimu abalala ku mitendera gya wansi ne baba bawangulwa tayagala kulaba ku munne ogwo omutima mwoyo omukama tumusabe atuyambe tuddemu okwagala eggwanga lyaffe ensi yaffe ffenna. Ate buli omwa alina ekituli kyalina okuzannya okuva ku makaage okutuuka ku pulezidenti waggulu. Mu kusaba kuno abakozi ba radio ya CBS batonedde bwana mukulu n'ekyambalo eky'omuwendo ng'akabonero ak'okumusiima olw'okulembera okusaba ku radio ya CBS wakati eggwanga eryabeerera ku muggalo gwa ssennyiga kolona. Yemu bano batongoza n'ekibiina ky'obwegasi ng'enteekateeka eno eri wansi wa CBS Pewosa. Omukungu Godfrey Malebu Surwa nga yakiikiridde ssenkulu wa radio ya CBS omukungu Michael Kawoya Mwebe ategeezezza nga bwe baagala okulaba nga bongera amaanyi mu kutumbula embeera z'abantu ba Ssaabasajja. Enteekateeka ekutambula obulungi bye mazima obuntubulamu n'obwesigwa ekyona kino kiina enjawulo emu ku bibiina ebirala n'obuli mugaso nnyo nga n'obukadde 9 nga twagamba bujukitereka omutwalo gumu tuzaagala ekyendakyo mujjukire emyaka 10 egiyise maama nabagereka yali ludde eno ng'atongoza enteekateeka ya CBS FM Pewosa ekyabantu baffe mu bwavu ne ku ssaawa eno gyetwanyumirizaamu ate nakufaana Segonja mu ngeri emu yava nkukujja ku CBS gati naye naffe tukyaga naffe kijje era faana n'atusinza amaanyi ne tukkiriza ekyo kijja okutongoza nakku olwaleero. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, Agesigika.